Simanyi lwaki abantu ensangi zino mwenyumiriza nnyo mu kkula. Era abantu bangi obasanga nti betuuma kye batali. Oli n'akugamba nti nze musawo nkuze. N'otwala obudde okumubuuza nti okuze olina emyaka emeka. N'akugamba nti musawo nkuze nnyina emyaka 48. N'omubuuza nti ddala omuntu w'emyaka 48 aba akuze. Kubanga psychologically ye yakikkiriza nti akuze. Mwewale nnyo okukkiriza nti mukuze ate musale nnyo emyaka. Buli wakkiriza nti okuze tojja kwerabirira. Omuntu bakkiriza nti akuze tasenya na mannyo. N'omusanga ng'amannyo macaafu myaka 45. Ng'amannyo gonna macaafu. Takyasobola kulya nnyama gamba musawo amannyo gaavaamu. Kubanga psychologically yakkiriza nti akuze. Takyasobola kunaaba. Olunaku lulamba tannaba kunaaba. Kubanga yakkiriza nti omulembe gwamuyitako akuze. Mutambule nnyo n'omulembe. Omekinge sure nti nno tokkiriza kukula. Lwanyisa okukula. Omuntu bw'atakkiriza oba omuntu yenna yenna bw'akkiriza nti akuze. Ne bw'abanga atambula yeesaasira. Takola exercise kye tuyita dduyiro. Talina budde kwenyigira mu bimuyamba kukuuma myaka. Okuba nti nno alabika ng'ali youthful. Mulwanyise nnyo emyaka olabike nti oli muto. Kitegeeza lwanyisa envi. The natural medicines ezirwanyisa envi. Lwanyisa obulwadde bw'amagumba. Making a sure nti olususu lunyirira bulungi olabika nti oli muto. Nkugambye lwanyisa okukula. Temukkiriza kuba nti mukula. Era nze nsaasira nnyo abantu mu nsi nga China. Omuntu bw'aweza emyaka 78 batandika okumanya nti atandise okukula. Naye wano omuntu bw'aweza emyaka 78 baba batandise mubala ku mulambo ogutambula. Bamubala ng'omufu naye ng'ate akyalina amaanyi mangi. Tulwanyise nnyo okukula nga tukola exercise. Ng'ofuluma bulungi mu toilet kikuyamba okuba nga tokula nnyo. Then ng'olya greens ofuna chlorophyll. Temulukkiriza kukula. Mulwanyise nnyo okukula. Nsanyusa okubeera nammwe olwaleero. Olwaleero nno tugenda kusomesa ku kye tuyita amannyo. Kiki kye tusobola okukozesa okujjanjaba amannyo? Kubanga obuzibu bungi buli nnyo ku mannyo. Mbalaba munyirira mutambula n'ensusu nnungi mweyerusizza mwebale mwebale kukikola. Naye amazima gali nti bwe tubikkula akamwa kammwe, oli n'omubikkula amannyo gonna galimu ebituli. Naye kiva ku ndabirira mbi. Abamu mwakkiriza nti mukuze. Temukyalina na budde busenya mannyo nga bw'omwakolanga mu buvubuka. Temukyasobola kwetega. Weetega onyirire bulungi. Kitegeeza nti nga bw'oweeyisanga mu S2 ng'osikiriza abalenzi ku kyalo. Bw'oyina n'okuba nga weeyisanga okuze wadde olina emyaka 6. Osikiriza omuntu n'eyakukyawa emyaka 2 egiyise XO. Then akusange ng'okyali ku mutindo. Kubanga weekuumidde ku mutindo. Towakkiriza nti okuze. Tugenda kusomesa ku mannyo. Olwaleero munzikirize tusomese ku kye bayita tonjatula. Ekimera kino mumaze emyaka mingi nga mukiraba. Bangi mukirina nnyo ne mu nnimiro zammwe. Naye temumanyi kukikozesa. Tugenda kusomesa ku kye bayita tonjatula. Oba kye tuyita spirances maultiana. Kye tugenda okusomesaako olwaleero. Bannaffe bali be twagaana okwogerako. Bakituuma erinnya bakiyita toothcake plant. Ekiva mu mannyo. Ekintu ekirina obusobozi okujjanjaba amannyo. Ngenda basomesa tukikozesa tutya? Kiwanvu okutuuka ku centimeters 30. Ne kireeta ebimuli. Era kirina obusobozi okujjanjaba endwadde. Ezitakka wansi wa 6 mu bulamu bw'omuntu. Naye ekimera kino kirimu ebika bingi. Ndoza ebika nga 13. Abamu bakiyita bakyefaanaganyaako kafumbe. Ate abalala bakiyita makaayi naye si makaayi. Tukiyita tonjatula. Kye tugenda okusomesa ku kyo kimera kino. Mama abali ku YouTube yaffe mwenna, Chantal Elsa Solutions, nsaba mukitambuze bannaffe bakitegeere. Mulabe nti nno temukozesa sente nnyingi kugula ddagala mu bungi. Wabula mutwale nnyo obudde okusomesa n'okuwa bannaffe abatali naffe. Mubawe omukisa bamanye be tusomesaako olwaleero. Nsanyusa okubeera nammwe. Mbagambe nti mu Uganda bannaffe bano be bayita Abaganda bakiyita tonjatula.
ate abacholi bakita nyakamyaka walwa bakita akamera oreyasi neba naffe bali betwagana okwogerako abazungu bakita toothcake plant Cyprianthus akamela abalabo bakita ate banaffe ndoza bogenda Brazil bakita paracles walwa bakita buzze button abalabo bakita citronium buttons ate walwa bakita eyeball plant jetuli mu kusomesako olwalero walwa bakita spalatho abalabo bakita spot plant balwa banaffe mu Gambia bakita jambu ate mu Gabon abalabo bakita masango era ebiseera ebisinga bw'obagenda mugenda mu Gabon masango bamulyanga b'olaba omulondo bagaya mugaya bwe tugenda mu South Africa waliwo bannaffe abakiyita shivenda bongerako shivenda shifevenga fololu enjatula yaabwe erifane sijja genda nnyo mu njatula yaabwe Brazil era abalala bakiyita paracris oba cres kye tugenda okwogerako olwaleero bakiyita tonjatula mu lulimi Oluganda kitambuze ku YouTube abantu bakitegere bulungi eri mu famili tugiyita Astellus genus tugiyita Spelanthus ate tribe tugiyita Elianthus then kingdom tugiyita Planti kye tuli mu kusomesaako kiyina vitamini ez'enjawulo mulimu nnyo vitamins ne minerals nga bw'ozuwulira mulimu kye bayita alkamides mulimu carbohydrates mulimu tannins ez'enjawulo mulimu steroids ez'enjawulo mulimu oba kye tuyita carotenes ez'enjawulo bajjamu essential oils ez'enjawulo ekimera kino kiyina proteins kiyina fats kino kye tuyita riboflavin mulimu vitamin B2 mulimu vitamin B3 mulimu kye bayita nicotinic acid ne minerals endala ez'enjawulo kiyamba ki nsaba okiwulirize bulungi emirandira mirungi nnyo kumannyo bannaffe wano mu Africa nga aba Egypt ne wano mu East Africa emirandira bagikwatanga ne bagikoonakoona amazzi agaavanga mu mirandira nga bamaze ogisekula ne bagayiwa ewali erinnyo oba omulandira gw'ekimera kino nkugambye kyefaanaganyako makaayi oba kafumbe then nga bagukwata bagugayiza ewali erinnyo erikuluma bannaffe abamu baagusekulanga ne batonnyezaawo amazzi kale nno ne bakikozesa emyaka mingi mu kujjanjaba amannyo naye ndoozo mu generation gye tulimu ey'abantu abababuzaabuzizza emirundi mingi tebabawadde mukisa kumanya bintu bino kale buvunaanyizibwa bugga omuzadde okuba nti ebintu bye tusomesako eby'enjawulo mubiraga abaana ne babitegeera bulungi osobola okugaaya emirandira gyakyo ate bw'ogaaya emirandira gyakyo manya nti kikuyamba n'okujjanjaba translates bantu manja nnyo ababuuza biki ebijjanjaba translates kati nno kirungi nnyo amaba g'omu bulago kigajjanjaba naddala ng'okozesezza emirandira era osobola okumufumba nga doodo nga b'olaba kye tuyita Biden's plosa n'ofumba nga doodo ekimera kino kye bayita tonjatula n'okiteeka mu doodo oba enva endiirwa oba emirandira n'ogikoona n'ogijjamu pawuda pawuda oyo n'omusa erinnyo erikuluma then n'omuwamu eddakiika bbiri ng'ali mukamwa musaidi ekuluma oba erinnyo erikuluma most of the time kirina obusobozi okuba nti kijjanjaba obuzibu bw'amannyo mu mbeera eyo so kirungi nnyo ku infections oba bacterias ezirwaza amannyo so kiyamba nnyo kirungi kumanyiga ekisajja mu bakyala n'abaami kiyamba nnyo mu kulumizibwa omubiri ng'olina pain yo nose pain reliever kale mu bannaffe abagula ebintu ebirelievinga pain noonyo kimere kye bayita tonjatula kiyamba nnyo mu bazimbi ebigere kiyamba nnyo kugaamwa naddala omuntu nga ayina ekizibu ky'amannyo gaamuwaako takyaliko please tukozese ekimera kino kye bayita tonjatula kiyamba nnyo kye twandiyise periodontitis oba kye twandiyise bacteria emenyamu amannyo ne gabomoka omuntu n'omusanga ng'agaaya ennyama n'erinnyo nerisigala nga dikutuse so kiyamba nnyo mu degenerated complications z'amannyo ago amannyo agatandise okuskendera size agatandise okubomoka gokka please
ekintu kino kirungi nnyo, tusobola okukikozesa naddala ng'okikozesa bulungi. So kiyamba nnyo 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 kye twandiise antimicrobial. Kitegeeza kino obuuka bukwano bwaffe obutuyamba okulwanyisa endwadde. Kirungi nnyo ku throat, abalina emimiro nga gibakolokota emimiro gina complications ez'enjawulo, omuntu akaaba emimiro alinga alina amabwa, please kino kimera bw'okigaaya naddala emirandi ya simi ebyoba stems simbi. Kirungi nnyo ku malaria, bannaffe bakikosanga nnyo okujjanjaba obulwadde bw'omusujja. Kiyamba nnyo ku immunity, okusitula abasirikale b'omubiri. Kiyamba nnyo ku kye bayita diarrhea, bannaffe nga embiro ziyitiridde obungi. Evo yina embiro, please tukozese tunoonye ekimera kino. Kirungi nnyo nnyo ku muntu nga addukana nnyo ate nga afuluma musaayi oba afuluma kitwalise mucus ekinyiranyira nga addukanye nnyo, then please si kibi. Kirungi nnyo mu kulwanyisa omusujja mu bulamu bw'omuntu. Ate kiyamba nnyo ku kye twandiyise digestion ng'olubuto lwekyanze. So osobola okkirya, osobola okkikozesa kungulu, ate osobola okkiteekateeka nga bwe ŋŋenda okkubuulira. Kiyamba nnyo ku ndwadde z'amagumba naddala rheumatoid arthritis. Kiyamba nnyo ku fungal infections. Bannaffe ate abamu basobola okkigaaya ng'amayirungi mu nsi nga Gabon. Okikuteekateeka otya? Okuva ku mirandira ddagala osobola okkikola pawuda. Pawuda osobola omussa ku kyayi n'omunywa. Osobola okkikola pawuda n'omusanga mu nva. Osobola okkikola pawuda oyo nnyini gose kudde byonna ng'obyanise bulungi n'okolamu pawuda, then pawuda n'omusanga ku linnyo erikuluma. Mwebale nnyo okutuwuliriza. Ebintu bingi ebyo tuzze tusomesaako kati osobola obifuna mu nsi ez'enjawulo. Bannaffe abali mu London twabaguliddewo pick up center ffe, tuli ku plus 447 432 504 371. Abali mu London, that is UK, United Kingdom. Ate abali mu UAE, United Arab Emirates, kati tulina pick up center osobola okujja ebintu bya Shantai Health Solutions. Tuli ku plus 971 52 29 34 310. Abali mu South Africa tulina pick up center, kati osobola okufuna ebintu bya Shantai byonna. Tuli ku plus 278 321 76548. E Masaka tulinayo pick up center. Mu Kampala ebifo bingi byosobola okujjamu ebintu bya Shantai Health Solutions. Ate mmwe abali mu Uganda musobola okutufuna ku plus 256 703 284 943 oba plus 256 754 70 218. Katonda abere namwe kula Shantai Health Solutions.